Amulonje hali kudoto tivyo nkwaniliza te kupilo talk show. Yes, we will serve at times the nina teze chilo ebeda show ya maka, show ya mkwano, a reality show. Metumanyila nawe, kilicho ino kubeda ngate o handling a more relationship yo. Na gama, chituko makubeda ngatu chazaba ntu abinja ulo mkwano, ate oba kuchicho ino kubeda ngate edha oteka mkula. Nune senga yonakura ilo Delta TV oba pilo talk show. Tuasitwe, tujene emkono mumaka gomwami aitiwa Aligawesa. Amuno mchala, senga kezi ya kulanama banange senga wensi. Ssenga bw'eggwanga ayina ekyogo badange buliwoki naaba kuba naye tusigala kyekimu nona ensonga mukwano gwena ndaba essaawa eno beera nga tunonya wajja asangibwa asangibwa kati mbifo bingi oyinza musanga maka g'omwami ge yamuwadde n'emikono oba ati n'abakwawala bakulagirira lijja yatugamba kino okubeera nga kitumusanga all the time ekigolo n'ensonga beera nga tumunoonya wonna wali sola okubeera nga naye mukwano oyanguira ekyogo kino ensonga y'omukwano kansike nkuwe oba nsooke na mwami oba nsooke na mukyala asake beyanjula ebitiya bye bayina ono ensonga tuyongere mu maaso ate ne Ssenga, ladies first. Nange went to Sophie Dove. All you tell. Nange Jendi, where were you? Where were you? See, my mommy and take a mukash. Never have an agent who vendor and you want to cut. What did you say? Tiddy County. She didn't have inch of vehicle. And the saga langa. But what do you more love? True love. Okay, no mwami Aligawesa kasoka kwa yanjulileko atubulire bitiba bwe. Ari rwanya merenga berenga kudiza senga sebo sanyiza kula kutatibu. Abana ne yanza ne yanzege amanyaga ngenze jumba lubowa Aligawesa saba kabona wenzikiriza iyo buwangwa nennono bawa senga Kulanama nabakoza. Omu bwati katika akibiriti bwekazikira bwekazikira olunange mbanzikidde namukwasa omutima gwange bwagukwata bwati n'agutwala mu lugudo bwe bagulinnya nange mbagendeddeko kati yagulina agambye nti omulagalavu esigadde n'etiirika n'eyiika ebyo si bya bulimba era nkubiriza bannayuganda n'abantu bonna abalaba Delta TV kituufu okuwasa omukazi gw'oyagala ekituufu nawasaako naye nze sifunangako omukazi gwe njagala nga Ssenga Kulanama mu myaka gyange gino gye nnina sifunangako omukazi gwe njagala nga Ssenga Kulanama simufunangako ate nasanze nno n'ebintu ebyenjawulo abantu bulijjo bagenda ne boogera ne baka nti banaye abakazi balina ebyenjawulo naye Ssenga Kulanama ayina ekyenjawulo ayina ekyenjawulo era ansaasira abamusubwa kubanga mukazi wa mutawana nnyo muluheye muyitirivu siina ne kyenyinza kugamba kubanga ensonga nze gye nalaba mu Ssenga Kulanama era ddala Ssenga wa ggwanga Ssenga wa ggwanga era ddala omwana omuwalo nalabika yasikira Ssengaawe ate Ssengaawe ya Fiina yali amaze okumuteekateeka obulungi ndi mu bya ddala tondaba tondaba mayibakani omuganda gandi siri alaga muki mubiri n'emyaka nagisazeeko kale nkubuulire munange tweyagala tweyagala emirembe tuyina emirembe mulungi bwe tusange ne waffe mukono we love each other Never, never, but I'm a pillow talk show singing, you know, now you do what? We love each other. And you're in true what? In love. Senga njagala byako kyongambira omukyala akulaba essaawa eno nti Ssenga olabika bulungi. Nsanze ndi mufumbiro nga ndi mukufumbira mwami. Anti ondaba ndi muleesu. Tonda bwentu yanyenze nda sinaba kwekolako. Ekiri mu kiyungu olwo zasobola okukireka banaye Ssenga kyakola eri. Bambi webade kulabirira mwami. Ndi mukazi mufumbi omulungi ennyo. Oyo nno ye mwami gwe nsoose okufumbira ku mmere. Abalala bali bamanyi simanyi na kufumba. Mwanji Ssenga. Olwo balya batya? Simanyi abakozi era babaayo. Banaye mukwano awali true love buli kimu kiba kitambula bulungi. Ssenga lwaki mu bami buno gamba nti asofi ddala njagaddwako mbaddewo. Nkolimira omwana eyawanudde ekifaananyi kya bbaawe wange ku YouTube n'akiwandiika kagagamba gakyamu. Oyo tweyagala tutya? Mwagala omu naye anjagala atya? Soko kasoka akyogereko ekintu. Okay. Omwami. Okutwaliza awamu omanyi kati ffe tuliko. Naye buli wamu buli wamu. Waliwo omwana eyakutta mawulire ga YouTube. Simanyi bamuyita oba ebiriko oba hot news. Naateekako ekigambo n'agandi jumba Ssenga jumba.
Bufumbo lubo Aligawesa anonya Ssenga Kulanama tamu matiza basebo bana Uganda sifuna ngako mukaza matiza ngono sinza na kunonya ate nensi abakira baka abakisoma bagandi echo si kitufu sirabanga ko bantu beyagala wa mama mitofa ajja kwagala ajja kwagala mu kitegera ajja kwagala mu ochimanyi ochimanyi kasanda nji kuona mu nestamu ata sofite tekulika afera munne kuba fena tekulika ali bubi naita waeliza nzikiriza obitegera nakakiria banange bava kuno paka yili bane chicheza Soko nedda omwana soka tunuze ko mubendera lingiza bendera buli yansi weri kunyina nakuchi wano regulo wetu ochere nyama ne tunywa akasoda kafe ne tunywa akazi kafe kali yata tuchayagala nokulya mbuto ziraba zikomeri banange tuli bulunji banange chiri wano to love njere gwe natayagala ngataina muntu akagalanga gowori wesibao nkusasi desenga Banenja kalo biko chongambi da bachala banange chanja kulo chichi kwasanga mwami no maitu tomela senga omuntu naga banango omuntu ona azunga nenga to bononya muntu chi muntu mutufu bichi senga byoinzo kwanyimiriza mwami Aligawesa chitufu nali mfumbidwa konange ngo mwami wange wagami nti naye yali awasizako era bituogerwako ko ku YouTube ku social media zi ku TV abaledio bazukukira kufe ku banabira amaso kwebalira ekyemisana kwebalira n'ekyeggulu naye ekitufu kiri nti nga bwe ndisenga wagwanga oyinza okubanga osanze omwami oba omukyala n'omuganti njagala bufumbo oba nkusaba bufumbo ne mufumbiriganwa naye nga teyali namba yo long number chevola ba omusajja asobola okuleka omukyala n'agenda nasula ebweru aba talina love yo omusajja bwaba talina love yo gwetandika omwetegereza mpola mpola ate era tolemerako Katonda ajja kuwa omutuufu owuwo jangwe wakulanama nkunaaza ekyogo kikunoonyeza omutuufu okitegedde kubanga ojja kwesiba omusajja atakwagala okaddiirewo okole ekisonga naawe owuwo omutuufu akola ki ate ekirala tulina okumanya nti obulamu bwe tumala ku nsi bwe butono gye tugenda gye tusinga okumala obulamu obungi okujjako ffe abateeketeeke mu bujjajja mwami wange musamize nange ndi mukazi musamize ffe bwe tufa titugenda emyoyo gisigala emibiri gye gituvaako kati ne bagwambaza omubiri omulala fete tufu era Sophie boba tosamira nga njagala osamira wanjisenga tolina kufana ozikirira fete tozikirira emizimu gyaffe gigenda kulagula abantu gibabuulire byabatuukako kuva mu buto kati nga ffe era naffe byetukolera abantu nze Sophie Love nkutandikako ne nkubuulira bw'okuva lwe wayonka paka emyaka gy'oyina wanjisenga of course nindaki Oh, ino kusamira. Okay, omukolo Aligawesa. Mutaiza muli okwebuzanaga manti Yesu waliyo wasiza kunga wotu gambe naye ate wanu love njiraba etirika love njiraba nyinji nyo. Lwaki senga mukulanama palino gati kati mfunye. Kutwaliza wamu aichitufu na wasako. Era nayagalako. Era ndi musajja alina abaana na abawala na abalenzi. Naye Mubanga linaberawo ahanduza nali nekubya yaka kirabika kira tawa sako alionoonya tu madala naye mumbera yo naje naberawo embera naita mumbera nzibu nyo tsala bakulu ntula mukazi mudiro lya mukazi namfumbire mbere nende Sala bakoo kuganga neberera musabu kati ngiri je tuli basomize naga ndi mizimu ja mukwata naye ngata no kumfa ako kala yinzo kufa ako naye ngato mu feelinga ngato muuli nanze ne chigambo love nali si chimanyi naye nakajanchi tandike miezi ena etano ate jine je yongeddeko eri mu 18 Buli lunaku ayo yangamba buli lunaku ayongerako wano unit. Lunaku mbera nyongerako. Waliwo omuyimbi kafero. Yayimba oluyimba naga ninamu ekifukale mu mutima ekikyajula kyemmanyi ndiyite kowe kyemmanyi gw'oba oligala twagala ne mpola mpola oba love njakukuwa.
yakutemya ne kumukama okutulungamize kkubo kasitoba ngono chikola okwagala kuba mmutima omukwano tibagupimira tibagusalira wera tiguwalirizibwa omutuufu tigujja kapalo gusembera mpola mpola ogunala kagukubagana bwama ne gufuka buli kimu kya moyo. Bana bagenda tulumye batukuba ebitole byala. Ssenga ngoli muki? Nakitula mbotozi ekintu nakigweramu. Kagamba gwe kintu. Naye Sophie tujjewo olwali. Nze sifunangako musajja nga nti nkuwadde amaka nkuwadde n'ekyapa kyako. Nanga nti emmoloka yiyo njikugulidde eri miliyoni bitaano. Ale nno mwatu tebaamutegeera anti bamuyita mwavu. Aga bagamba nti Kulanama yawasa jumba. Ani awasaani? Gwe musajja. Bavinako. Ani awasaani? Kati oyo nina kye musinga. Bulijjo oyo gunalinoonya. Ekyo kituufu nnyo. Kibi nnyo okwogera ku bantu baffe nga tumaze okubaleka. Naye oluusi abantu abamu baba batunoonyaako byanfuna. Kulanama ayina kaki? Jumba ayina ki? Nakwana ku muwala najja misinde gwe nolooza nti azze akwagala olw'ondabikayo naye ng'anoonya kiri ky'oyina. Kati nze saamunoonyaako sente naye teyanoonyaako sente. Eyo gye bayita love. Kati naawe Sofi wali obiguddemu nkumanyi. Weeyogereko gwe nga gwe. Ky'ogamba gwe tolina muntu gwe wali oyagadde ng'omwanoonyaako herai. Kati nafutula nina haji. Haji! Mwami Jumba, ennaku zino abantu bakoowu. Aino gamba nti nze mpulira sikyagala kubeera nga ndi mulaavu. Kuza kiza ku ky'abantu okukowa bannaabe. Tewaba mukwano nga guno gwe mulina kiki? Omukwano gulina ebintu bisatu. Omukwano si sente. Nze Sofi nafuna ku sente. Era sente nabeerako nazo. 2008 mu mwezi gw'omunaana ng'ennaku z'omwezi bbiri nakola embaga. Naye embaga eyo natambulira mu nnyonyi. Era nze nasooka kukola embaga ey'ennyonyi mu Mukono District. Yali wali kitala nedda kusaza eri ewa Ssaabasajja Kabaka wano kusaza e Mukono ewa Ssekiboobo. Ne tubeerawo. Era omukyala mbadde naye emyaka mpaka buli omu we yaleka munne. Naye situwaafu na ki eri gye bayita true love. Abantu no ne bagamba oba lwakubeera amawanga gaawukana. Naye ng'ate oluusi si kyekyakola ki? Si kyekyali. Kakati abantu abeesiba ku bannaabwe. Bw'oba olaba ng'omukyala si wuwo, muleke. Bw'oba olaba ng'omwami si wuwo, muleke. Ky'ova olaba nti abaami abakyala bafumisa abaami baabwe bisombuliri. Ova olaba nti abaami basse bakyala baabwe. Omukyala baabala kayumba nga kano ke nawasenga Kulanama. Ababala kataka ngaako ke nawasenga Kulanama. Ababala mmotoka. Naye waliwo omuntu gw'osanga nga bambi Mukama Katonda yamutondera gwe nga naawe Mukama Katonda naye nga temusobola kukwatagana. Kubanga Ssenga Kulanama ntya oyo musajja mugagga n'amusobola ntya tasobola kuba na true love. Nange ninga ntya kakati oyo mukazi omunene bw'atyo bigi nago Ssenga Gwanga n'abeera ntya naye abamulaba bangi. Abasajja bakwana Ssenga Kulanama. Nze era neewunya abantu abagamba mukyala wange mukadde. Muno mukadde. Bw'aba mukadde mumuleke nze mwagala wammwe. Mundekere kadde lyange. Liwooma. Erikuze. Lyeri bali wooma buno obunyala buwooma. Bukadde nga bukuvaawa. Nze ow'emyaka 18. Soba tayagamba tingenda kubisaayo akapande kaffe nkawandiikeko n'ennyukuta ennene nti ntudde n'oweeka ati muntawaanya kirabule ng'ayitawo obuteewulunta ye nga nsiimye ennyo nsiimidde ddala neeyanziza neeyanzige tokyuse mmere. My name is Sonia. I'm from the Alter TV and Love and Pity. This people are in the way. Kuba tuli ku TV
atatuwe kuzamu. Yeyo jambi kabuli unaku. Ssenga Kulanama, simanyi mukambwe. Mbwatayi ne tima. Ye bakulanga kya bakugambe tima. Kuweche chise chikutirika. Natala wankumu, tiba kujita kwete gweba jajamia, kane ya gareke ya gavani kula, omu kazo mzivizate javata, chupa ya bia tiba sumulwa kumi, tiba kujita kwete gweba jajamia. Na yore Ssenga Kulanama wali mchi. Munda mucho. Enulavu ujosi bako josu, lako ongesu. Jendi anza nchali ya mmele, tonda abo nyonge dogeji. Ssenga ya mmele nywatu zituoka. Nendi irakola. Panango labi kabulonji. Thank you very much. Panange bako Ssenga chongambiro mchala traveyo. Yenge nulavu weti panange tajifuna anga. Eraba chala. Aba tambula. Fetuli basa wachinazi. Omukazi naja. Mwami mwalimu nyumba. Nena ganti ninaye chinyo changibali. Mwami na omuchala naja nagambu ate ninayo gwe nkula. Jukira nti omukula nawe bakula. Obulwadde bungi mugenda kulwala. Omukazi omutambuze munanga alumya. Ofunda na ino musota munyumba. Wanange. Zamuna sonyi wa shonyu mite. Kwa watu kambantu habari mlove. Banangu fa. Chokia no wilanga wena love. Kuitili deko banu batu raze true love. Ssenga batu ya gala kufumbira. Boba gamba chaba. Wala bonga bachata. Ya ya. Bamba sasi deko bangi siwe tuse. Ngo mwami wangi waku gambi. Obulwa debonji. Enseta buse. Buli mchala anonya weye kuata. Chevola buwaba sajja. Batu nzabana haba wale migitu. Na wasa kumi na ateka waka. Ochitegede. Eria baba Suzana kuchitanda nga bali kabo. Bali babidi. Olina apangi sakazi goka hata jena kumente ininga. Na ateka mwana haba nina amusulomu. Kwe gamba abantu bano. Wabami na haba chala. Njagala tuwete girisi. Atabu oboto medeko. Era nofuna akwagala nga Kulanama bwe nafunya njagala nyweza akabina kudongo abachala ngo ino omusajja akwagala dala no mutwala nga kasasiro olwokuba manya bakazi tulina obunafu mu mitima bolaba ngo omusajja akwagala nnyo kati nga mwami jumba bwanjagala no taking advantage no tandiko mujoga eriyo mwami yajjake wange nanga anti Ssenga nino omukyala mwagala nnyo na yanemeredde Anvugise motoka na parking sakubala na nganti ategwe sigala mu motoka. Nayingira mu bala nanyo omwenge na afuruma sawa nga mukaga. Na ngache nsubira mubamu ne ba boyfriend we eri abajja ne bambuza ko na nganti banyina. Atenga mukuchale wawe sabala ba. So ojja kufirwa mu kisogo omusajja oyo ajja kuchawa. Afuna amwagalira ddala true love. Omukyala kati gwa kusulewo oli akweyinuza taina jajja kutwala. Ebintu ebyo bikolo nnyo. Ssenga tuyamba omuwala omusajja omutuufu ayina mulabira ku kiba nange Ssenga. Tulina okubeera nga naffe munange tutomera ate nnyo naffe tubeereko mu true love bwe true man waayina kuba. Sophie love nkubuulire abantu bazibu abaami bazibu. Ola abatomeza ffe abantu abakulu. Omusajja ayinza okujja n'akulimba nti akwagala n'akubikka love n'akola ate naawe ne weesiruwaza nti omala kubeera. Ate olwo omwana ate omuto. Omala kubeera naye n'olyoka okiraba. Naye nza amagezi gemba wa butapapiriza kufumbirwa. Twewe time. Omusajja obwanga oli mugezi. Emyezi egi omaze okustudy ng'omuntu. Emyezi esatu. Naye ono gw'osanze mu kibaala ne mwesima because you are beautiful. Yes. N'omusajja is handsome. Ne mugenderawo obotomedde. Bakayita kati akawundo kakubye dirisa. Mujje wa Kulanama mbalungamye mbabulire true love ebeere etya mbanaze ekyogo omusajja je wa mwakyalenga mukulu jumba bwe yakola akwanjule nga bwe yakola kati nyingira mbaga ngo pane ati mwami jumba tuyambe omwami anonya muntu omutuufu ayina kuba ati omwami anonya omuntu omutuufu basaba ne banyabo mu bannayuganda abakazi abalungi mwe bali Uganda gwanga lya mpisa gwanga lya ntubulamu tuli number one mu mawanga g'ensi na gali gasobodde okuteekateeka obufumbo. Omwana omuwala bwe baba muzaala tumuteekerateekera kufumbirwa. Omwana omulenzi bwe baba muzaala tumuteekerateekera kuwasa. Ebyo bye bintu bibiri kubanga mwe muva ezadde. Era amaka amalungi
chechitibwa chigwanga era lwaki tuvayo lwaleero sitwali koze program eno bantu kutulaba kubanga tuli bantu babantu nze ndi saba kabuna wanzikiza yabwangwa na nono maama mukulembeze President General w'abasawo b'ekinnansi omuntu atulaba eri ayinza okugamba nti kati bano bavudde ne ku by'okulembeze batulaga laavu yaabwe basebo ne banyabo guno musomo tuli mu basomesa omusajja eyali badde ne mukazi w'ewaka waali eyisiza otya lwaki oboggolera omukyala lwaki omukanga omukyala aba muntu mukulu nga naawe bw'oba president yaba vice omukyala yeekalaba alaba ennyumba tugayita maka nti amakka g'emyoyo omwoyo bwe gukka ku mwami ne ku mukyala ne muddira ne muzaalamu omwana ne mwambaza ennyama n'afaanana jjajjaawo oli gw'atalabako kakati bw'oba nga mmwe mubbula abaana ng'era omukyala mu nju mulimu ekigambo kisenge omusengekerwa omuntu oba omusengekerwa ensonga mulimu eddiiro nti ddiira wamu abantu we batuula ne baliira wamu mulimu effugiikiriro nti awo maama wazinga ebisaaniko n'abifugikaawo kuliko olubalaza lwe lubalaamirizo kwe bateerako omusika kati amaka galimu empagi ezo ttaano ezikola ekigambo maka amaka ge gakola ekitiibwa ky'obwakatonda kakati bagamba nti omukulembeze omulungi abantu be banaamuyigirako olwaleero tubadde ne soft love okubayigiriza omusajja yaali kutta atya amaka ge abasawo b'ekinnansi muwasa naddala mu sekita mwe tuli banaye teriyo love y'abakazi babiri teriyo love y'abasajja basatu omuntu bw'omusanga alina abasajja basatu oba abakazi basatu era abeerako n'owuwe nga tikuli wuwe bassebo ne banyabo love y'ababiri gwe omusajja olina omutima gumu n'omusajja omukazi alina omutima ogwo ate omukazi y'alina ekisenge njagala otunuulira oludda lw'okwatirako omukyala kwe kuli omutima kitegeeza nti omukyala bw'aba nga sitalina mutima gwo amakulu nti oba tokola ki oba toliiwo bassebo ne banyabo ng'abakulembeze situvuddeeyo kubalagamu oba kwolesaamu tusaba abakulembeze mwenna mukuume ekitiibwa ky'amaka tusaba abantu bonna abali mu nsi eno mukuume ekitiibwa ky'amaka omukyala bw'oba olaba nga tomusobola muleke addeyo ewaabwe ate omulekere abalala tomulemerako bw'olaba ng'omusajja owulira tomwagala muleke omugaye nti jjumba bye weeyisa ebyo sigenda kubeera nabyo naye bassebo ne banyabo mulina okuwasa ne bw'oba ng'olina kalina ne bw'onoba olina eggulu naye nga timuli mukyala ago tebagayita maka bagiyita nnyumba naye ne bwe munaba musula mu muti nga we musula wansi naye nga waliwo babiri awo bajja gamba nti abo bafumbo baliwa bali awo Jeffrey Taya yabagamba bulungi nti love enyuma oba munno muwubuli muyita babiri bwe mukoowa nti mwami nkooye nti twebake wano teri ababuuza nti kikye mukola nze mpabula abaana abalenzi mbawabula bulungi nnyo abaana ab'obulenzi bakkojja muddemu muteeketeeke abaana mu nkola eyabakkojja kubanga baga nti singa si kkojja yalibadde maama basenga singa si ssenga yalibadde taata kakati muddemu bakkojja mbuulirira abaana ab'obulenzi mubatwale ku kitooke ekyembidde ekitooke ekyo ekyembidde ayimirire omugambe nti mwana wange ogenda kuwasa ebiri mu bufumbo bye bino era otwaleyo emyezi ebiri esatu obayite era omwana omuwala tiyaali nobye nze kulanama singa abadde anoba okupewa saba kabona jjumba lubo aligawesa alina kumala kunoonya kojja wange amunnyonnyole nti munange kojja mutabani wampisa bw'ati ne bw'ati ye singa kulanama atandika okukola ebitajjansa nzirukirawo emisindo kunoonya ssenga munnange ssenga nga bwe najja wano okukyala ne nkula naye mukyala wange nga mutuula nga munnyonnyola omukwano tegwetaaga kajanja akajanja kayinza okukola mu mwezi gumu ebiri laava ey'akajanja esanguka omukwano gw'obufumbo gwetaaga maintenance eyo gye tugenda okukomawo nayo tubalage maintenance y'obufumbo etambula etya baga nti o maama kyokka tweronda balumwe oba bettabette ab'ennugu zaabweyo bannange basita balungi abagana abaana babiri abali mu true love omwami Aligawesa amu ne Ssenga kezakulanama tukyabeena eno Ssenga katuumulemu katono ate tukomewo tubeeyongeze